Ate mwatu mawulire amalala agesanyu oluvanyuma ate olw'omukyalo ono okubanga yabadde mu intensive care unit oba kayute akasenge akabayi omukyala Shamim Malende ate kyaddaaki essaawa zino wenjogerera admin yatuwadde dda update n'agamba nti Shamim bamuggyeyo olunaku olw'eggulo mu kasenge kabayi ng'ate mwatu bagezezzaako okubanga embeera ye bagizza mu nteeko era ne mukomyawo mu waadi eri jeno ate mwatu erimu naddala buli omu ng'ate ye embeera ye egezezzaako okubanga ate yateredde ekintu ekyasanyusizza bannayuganda naddala abannuupu ne bavaayo ne basanyuka ate ne balabira ddala ng'essaala zaabwe zikola naye ate era n'ekirala ekyatukutte omubabiro eye mukyala gwe yeesimbawo naye ate mwatu n'amukuba akalulu omukyala amanyiddwa nga Dr. Stella Nyamzi ate mwatu bwe yavuddeyo naye n'asindika obubaka bulijjo omukyala ono abasinga bagamba taagalira ddala Shamim Malende era abamu baabadde batandise obitambuza nti omukyala ono ayagala Malende afiireyo mu ddwaliro naye ate mwatu omukyala ono yavuddeyo n'ateeka obubaka bwe ku Facebook ate mwatu ng'ayozaayoza Shamim Malende okubanga yavudde mu ziwankaaki z'okufa n'agamba nti kirungi nnyo okuddamu okulaba Shamim Malende ng'ate mwatu azza engulu era nga bamuggyeyo mu giyite ICU oba akasenge kabayi ne bamuleeta mu genowadi omukyala ono n'agamba abo bonna abaali boogera nti omukyala oyo agenda kufa ate kati essaawa zino batandise okuzzaayo ebigambo byabwe mwatu bye baayogera n'agamba nti you see those baby idiots in your political party were accusing me of bewitching you. Abamu bagamba nti ye omukyala ono Stella Nyamzi yali aloga Shamim Malende naye ng'ate si bwe kyali olw'ensonga nti ye okuva lwe yava mu ggwanga erya Uganda ate n'ayolekera side zeri emanyiddwa nga Balavia oba nsi ki eyo aye sijimanyi nage uwajeri naye bwatyo bwe yakiwandiise Balavia ng'alimu exile agamba nti talina interest yonna ekomawo ate mu ggwanga erya Uganda ate abonebone buto n'agamba nedda ekyo tasobola kikola era ky'ova olaba ayagaliza Shamim Malende afuge bulungi abantu be oba aba bannayuganda ate era atambuze emirimu gye nga talina buzibu yadde n'akatono ye mukyala oyo amanyiddwa nga Stella Nyamzi yalaze okwagala kwe eri Shamim Malende ekikolwa ekyatusanyusizza ate mwatu ne tulabira ddala nga omukyala ono ebyaddala naye munnankyukakyuka progen media likinga commentinga era osubscribinga.